Yes, okay, tugenda maaso. Salongo Jingo katandika butalusa abantu be Masulita. Yes, okay, tugenda maaso, tandika butandisi. Abantu bafe be Masulita n'ebitundu ebiriranyewo tubatuusizaako ekyakabi. Rewind and come again, rewind and come again. Check, one two, one two, one two. Yes, okay. Yes, okay, tugenda maaso. Salongo Jingo katandika butansa abantu be Masulita. Abantu be Masulita n'ebitundu ebiriranyewo, Famous Entertainment wamu ne Famous Studios Masulita bakutuusizaako ekyakabi. Nga si mulala, bakutuusizaako omuyimbi gwe badde olinda ebbanga lyonna, omwana owaffe ow'oku kitundu, ng'ono ye Jjajja Wotonaki. Butereevu tugenda mu maaso, ate nga tukutegeeza nti nno gwe manya nti nno ekintu ekirimu ffe kiba kyakabi nnyo, ate nga ne mwana mulenzi ono twamulese ng'agenda kuyimbira ekikwatagana ku nkumbi, agenda mu maaso n'okulima, agenda mu maaso omulimi yenna yenna we Masulita, anti twafunye dde ettaala egenda okutulaga ekyakabi. Butereevu tugenda mu maaso. Nagendi Salongo Jingo katandika butansi nga sinnaba kwesitula kujja kuba kivulu, anti eno tugenda kuba ekivulu e Masulita ekikwata ku mwana mulenzi ono, omuyimbi ono ye Jjajja Woto. Yakutte dda kati, kubanga ennaku zino twagala bya bulimi ate n'ebyobulunzi. Kati Wawoto ye yazibwa ati. Byonna Mukama nze nsinza gwe, birungi n'ebibi byonna mbigase. Gamba kitange nze nsinza gwe, birungi n'ebibi byonna mbigase. Mu byenkola babufubbako na Ng'agenze maaso n'okujjula eddiini sako n'obulimi, tugenda maaso ne Famous Entertainment abagenda maaso n'okukwata vidiyo ezakabi, nga tukugamba nti twakikwatidde ddala, tukiri mu makati, era nga tugenda maaso. Mwana mulenzi tusaba tukwatirwa mugenda maaso n'okumuyamba kisobole okubeera kimuyambako. Manya twakikwasizza omukulu ategeera ensonga zino ku 0700 40 03 68, ojja kusanga director Famous yennyini nyini, era nga kijja kuba kitambula bulungi nnyo. Manya nti no twagala tugende maaso n'okutumbula ebitone nga tutandikidde Masulita ne Jjajja Wowoto. Byonna Mukama nze nsinza gwe, birungi n'ebibi. Wano wenyini tugenda maaso n'okwowola abantu baffe mwenna mwenna abagenda maaso n'otwasizaako awamu, abantu b'e Kabale, Katikamu, Kanzize mwenna mwenna, Kiziba mwenna mwenna, Nakalya mwenna mwenna, aberwemwedde, Segganga mwenna mwenna, Kalongero mwenna mwenna, ate tudda mwana kuwa geto, abaana b'e Katwe, Katanga, nsangayo ku kava mwenna mwenna, kwayaya mukitegeera n'abalala mwenna, tugenda maaso nobakowola, era nga tugenda maaso n'okwebaza abagenzi maaso n'okuba omuziki, okuba oluyimba n'ennyimba z'omuyimbi waffe ono mwena mwena, nga Rob Texas Sound, Empire Disco, Outlax yakyalisi ku kizindalo, omwana Zebula Disco, Paradise Disco, mugamba mutya? Mwebale kikuba mwena mwena. Nasako omukono Salongo. Kwata nkumbi nze, siba ya nkumbi no. Kwata nkumbi nze, siba ya nkumbi.